Gwe wena ayagala okulinnyisibwa ku mulimu gwo, sembera wano eno. Omulimu ogukozeeko ebbanga lya myaka 10, naye ng'omusala gwe watandika nagwo nakati gw'okyaliko. Be baleeta be balinnya amadaala, gw'okyali awo wakola ki? Wewatandikira. Ng'oza bo bakozesa ki? Obabuuzaako ne bakubuulira, oba tebabuuza olaba balabe. Kati leero njagala nkuwa eddagala lino. Eddagala lino oliraba, bw'ojja ne ndikuwa n'olikozesa nga bwe nkulagiridde, mukwano gwange ali eyo, omulimu gwo gw'okolako bakulinnyisa amadaala. Abadde ku ddaala erya wansi n'ofuuka maneja, naye nga wajjira ku biki? Ku birala nnyo. Abadde afuna akasaala akatono mu butuufu, ng'omwezi guggwako nga weewozeewoza amabanja, bwe bazikuwa wooziwaayo, enkulaakulana ekoze eki? Egaanye. Jangu otwale eddagala lino eno, likozeseeko, ojja kulaba embeera ng'ekoze eki? Ng'ekyuse. Oganzizza ewa mukamaawo akwagala, omusaala bagwongezza, ne bakirayanti bamwe bennyini nga bakwagala, kwegamba ng'olina feva eri abantu. Bw'okimanyi osobola okubeera ng'okolera kampani, naye ng'abantu be mukolera be muweereza bakuwa ssente ate ezenkanankana n'omusaala gwo. Just kasiima obusiima, oli nakusanga n'agamba kankuweeyo, kankole bwe nti, kwegamba oli n'akulaba ng'akola ki? Ng'akwagaliza. Totuulira mikisa gyo. Bw'oba waliwo engeri yonna ey'okubeera nga ekintu ekyo kituukako ate nga si kibi, tosse muntu, tokoze eki, otereeza mikisa gyo, otereeza bulamu bwo. Ki ekiba kikuziyizaawo? Tewali. Ddagala liirino, jangu olikime ewa ssenga nnannyini ebirungo. Omusaala gwo gujja kulinnya mukwano, bajja kukulinnyisa omusaala, ojja beera muganzi ku mulimu, ojja kwagalwa, embeera ejja kukola ki? Ejja kukyuka. Kuba bangi nnyo muli ku mirimu mukaaba, n'obeera ku nkenke, kino ne kigwawo n'ogamba bannange bagenda kugamba nze entwe zaakujjula, ebizibu byonna byonna bikujjudde, buli omu yeekwasa ggwe, gwalabikira obubi abantu ku mirimu, gwe gwe bagamba kino, gwe gwe bagamba kiri, kugamba n'ogamba nze nalyaki, embeera neekola ki? Neekusukkako, n'owulira nga n'ensi ekoze eki? Ekutamye olw'akantu akatono ennyo we kati akasobola okukola ki? Okuggwawo. Jangu kuwa eddagala lino, likozeseeko, ojja kulaba ng'ate ebintu bitambula, ojja kulaba ng'ate embeera ekoze eki? Ekyuse. Noonya bunoonya ssenga w'abaserebu, ssenga nnannyini ebirungo, akuwe ekikolo n'eddagala, akuwa ekirungo ekigenda okukola ki? Okutereza obulamu obwo. Nsangibwa Mulago ku 2 opposite ne church ya Kakande, 0704 73 71 14, 0773 36 91 51. Tewerabira gwe wenna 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 alina obuzibu mu mbeera yonna, jangu eddagala nja kukuwa. Tomalaako bulungi, toyina mazzi, tewagenda wanakakande, weetaaga kirungo, banaye omwana abuze, onoonyeza omwana akoze eki? Akubuze. Toyina mikisa gyavaawo, oyina ebisiraani, jangu nkuwa eddagala. Byonna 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 ebikutawaanya bijja kukola ki? Bijja kutereera. Kyonna kyonna ekiganyi kijja kukola ki? Kijja kukutuka, olabe ng'ate embeera ekwanguyidde. Sangibwa Mulago ku 2 opposite ne church ya Kakande, ate e Makerere kasita otuuka ku bitaala bya Saapulo, gwe nkoonaako bukoonyi, nja kuba nkola ki? Nkufuna. Tewerabira nti no delivery ekolebwa wonna wooli, ebintu byaffe bikutuukako bulungi nnyo. Si nsonga oli Amerika, oli Canada, oli liddawa, yonna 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 gy'oli, kasita oyogera nange ebintu bye biba bijja kukola ki? Bijja kukutuukako bulungi. Mubeere bulungi, mweraba.